Weebale nnyo, weebalire ddala. Ekyamazima gw'ogayungira yakuyita Nalyambe. Senga mubadde balubaale, nze yandibagambye nti matabaaluko. Bannange, temutema bikata, mbagambe nti mubitte munziremu nti bikata. Senga ate mubadde mungulako mbidde, oba oli awo nandibawadde enteera okwekuumira ku lutambi luno olw'ebyafaayo mu Bwakabaka bwa Buganda, olusookedde ddala olufulumiziddwa omwaka guno 2018. Olwaleero mu nazzi kuno, ng'era olutambi we luli, nkuleetedde embazzi n'embwa. Embwa n'embazzi, mwana wattu, Abaganda ab'edda babyogerako ng'abataka, era nga balina n'olugero olugamba nti abataka n'abataka tebatemagana, embazzi n'embwa bisula ku kyoto, bivaawo mirembe ng'obudde bukedde. Lwaki? Kubanga embwa n'embazzi, embazzi omusajja mu maka we yavanga okukola emirimu gye yagiteekanga ku kyoto, n'embwa ate kwe yasulanga. Kati embazzi yandibadde etema embwa, ate oba oli awo n'embwa oba okugaaya embazzi, kankyogere bwe ntyo. Naye mwana wattu byakuumanga omukwano era ne bigenda mirembe ng'obudde bukedde. Ate n'ekirala, embwa n'embazzi byo byabeeranga bataka era byemanya nnyo, kubanga ekyabireeteranga okwemanya nti nannyinimu era we yabanga agenda mu kibira yagendanga n'embazzi ate n'embwa ye n'emuwerekerako. Wano we wava olugero luno olugamba nti ekikyo kyekikyo, evviivi likutikka ekinywa ky'enku ng'embwa gye wagenze nayo eri wali esitamye. Kitulaga nti enku bazitemyanga mbazzi, kyokka wagendanga n'embwa okukuwerekerako. Kati gwe tolaba nti embwa n'embazzi baabayiranga bataka? Olugero luno mu nazzi kuno lutukubiriza ate kubeera nti nno tukwatagana. We muba nga abataka muludde ku kyalo, mube n'enkolagana. Bajjajjaffe babigereesa. Eno yembazzi ate n'embwa ngikulaze. Bassebo ne bannyabo, saagala kufuuka kitagenda azaala abagenzi ne batuuka n'okugamba nti ekikonde kisindika effumu. Nze Kanoonya Juma, omwana w'Abasesa Abalunnyanja, ndi muzzukulu wa Nankere Bukerekere mu Busiro. Bagamba nti nsiba ebyange amala ebyayi mu lusuku, ate munnange w'ofumbira atakkuta toyaya lusuku. Sijja kubanga ayiwa muddewe, njagala ate mbeere ate nga mbonga enje ku lubongo, kubanga munnange bino byeifuuse maziribano okufaananako gonji omwokere mu ssasa.